Nkwaniriza kugwe munnange akyagye kumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda okuno okwe kwaffe Kabanda Musoke owenne balanga abukuba kyaggwe akala matendo nze nkubuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi olunaku olwaleero nkuleetedde ekika eky'ab'omutima ekika ky'ab'omutima nga bino bye bimu ku ebyo ebikikwatako munnange ekika ky'ab'omutima akabbiro mawowooro si nkuluiseeyo omukulu w'ekika ky'ab'omutima ye waliggo Norway ebutale Buddu waliggo Norway ebutale Buddu ye mukulu w'ekika ky'ab'omutima songa t'omubala gw'ab'ekika ky'ab'omutima bagamba nti kifa mu nnyanja omuvubi yakimanya kifa mu nnyanja omuvubi yakimanya ogwenno gwe mubala gw'ab'omutima omulimu gw'ab'omutima mu bwakabaka bwa Buganda gwe guno kakeeto ye yavubiranga nassolo ebyennyanja ng'Abaganda bamaze okuwangula Buddu eye ate era kakeeto y'omu ye yavubiranga Pookino owulidde egyo gy'emirimu gy'abaanattu ab'omutima kankome nno wano tuddingane mu kitundu ekiddako nga nkuwa amannya agatuumwa mu kika eky'ab'omutima ayi Katonda okuuma Nnamulondo.